Bobi Wine again olwaleero 15 ogw'omwenda ekibiina kya Nup wekitandika ku kusunsulira kusunsula ba MP abagenda bakwatira bwa MP kaadi oba webatandika kugaba kaadi oba webatandika kusoma abayitamu okufuna kaadi ya Nup. Naye nze nga saabakunzi wa DF tuli awo tulinze banyiize yenna jangu mu DF nomu NRM wadde batututeko alien skin waffe naye ffe bamu naye ekyemanyi naddala babaka abali ku tiketi ya Nup oba bakyali ku tiketi ya Nup abaali mu palamenti nga bakazibwe Bashiru Mbaziira bambwa tekama bo basalawo dda ne bajja eno n'abalala babadde bakyalya mu lulime n'omu luzise. Baaba kyemanyi we muli embuto zibatokota muwulira politics nga bweyokya we bunaazibira leero mujja kumanya b'emiranga naye ebyo bivuddeko byonna. Kino kyalabikako mu bw'osoma mu byafaayo by'e Uganda. Mu Uganda yakafuna independence oba egenda kufuna independence, obunkenke obwo bwe bwabeerawo. Kkiriza ogaane, nammwe abaludde mu bya politics, oba oyagala oba toyagala, Bobi Wine ataddeko challenge n'ebibiina ebirala ne mulindirira wali okirabyewo. Bobi Wine ataddeko challenge, muwulira obunkenke. Kati era eno wiiki yonna bajja Bobi Wine n'ekibiina kye Nup bajja kubeera mu mawulire, naye twesabire.